Ketondo chaviri muviri, aviri muviri, tuli mukata wa mzimu kwa kasoba, nzalu uto choto, akuma kumuliango kwe kyoto. Era mwetulire ro, ndinila winono mwala andina ye, na mkua nye nzabe ilana ye, na ye temugamba dokita kadru, banachi manyajatu kwa ba, temumugamba, da wino ndina ye wano, tuli mblangiti, nzenila wino, Dawino na muasa, nzalu uto choto, dokita kadu tamugamba jatugoba, banangi nchimanyi Fredi, mwaba telo biogira, na ete muogira dokita kadu natuata, banangi njakubanyi igira, dawino wa mwaba wako chwa bagamba, dawino bagambe yangwa dokita kadu nga tanatuka. Banangi, omukazi wa musajja omuntu mulamu, yeyoyo tabulungi. Addire veri ocha n'alissa ku nviiri mu bitundu by'ebyekyama n'alyoka azikulayo mpolampola na wino nja kujjako bwatu bwateeka okukola. Bannange ffe waffe bwe twakolanga nazzaako ez'omunkwawa bw'aba musajja n'agala evuga okumatama bwatu bw'agakola na wino nja kujjako nagaanyo tumanyira ggwe. Ndia kujia konza kajina wano. Kakati banange wa mona yomba yomba nenze kamba gambe. Bwatu bwagakola. Bwaba awo kufirwa. Abakazi tebasanirira nviiri. Erabe yambule mbira n'ebikomo. Kubanga biba biseera. Biba biseera byakungubaga. Mwemulidde biseera. Bisera na yete bili bisera mbagami wibela bisera biya kungu baga chavaye ambule mbila na aziteleka elo mkaze ye undanga abalala nga bazina ye abela mulogo kubanga tuba mulumbelo achaba ye unda tulimunaku abazze kusomoza bafiridwa na kwe wananga oyo bwa mumaze era ffe tumukwate waffe mwacholi kati wano tuli mwacholi nyabo. Nedda anti gwe angabye nyumize bannakyoto kale banyumize. Baba kazi abakazaala enviiri bazisalako emitwe ne gifaananira ddala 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 ng'endabirwamu eyo ng'endabirwamu. This born child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Kulwaba nachoto chokumanya mwena. Nse Dr. Kebbi baliga yankona balamaga. Mbagalize sokukulu. Najuda mirembe nesanyu. Nete mwela bila kwako mabulwadde ba COVID-19. Gondera amateeka g'omwaka gw'olimu. Okusobola okulaba omupya. Tusinkaneyo. Nga tuli balamu. To the Holy Bible said. Tusisinkaneyo nga tuli balamu. Nkugambye password. Noolwekyo beera ng'otwegattako naawe ojjobere ng'oyagaliza banne ennaku enkulu. Bannange ennaku enkulu yadde tubadde mu mwaka ogusoomooza mukkiriza mugaane n'ate tuleme bannange kubeera na fubitizi eriyuliza omufu olubugo gy'oli emagombe nti alina empisa anaatunga. Jangu ebiri ng'oyagaliza muno olunaku olukulu omwaka omulungi Krisimaasi. Bannange nzisibitegeera omwaka tugenda mu mpya. Jangu bannange nkimanyi teyibadde byangu eri ensi yonna munnange. N'olwekyo ennaku gy'olimu n'abalaba gy'wulira naye tekikugaana kuteekateeka bubaka bwo n'obeera ng'obwagaliza banno. N'olwekyo ojja mu kasanduuke kange n'oyagaliza banno n'olyoka osibula omwaka n'ogugamba weeraba nze nguvuddemu nga ndi mulamu kaninda ate oguddako naye teweerabira nze Dokita Kebbi balya yankoona balamaga tuli mu katabo kaffe eno eba pulogulaamu. Luwombolo lulimi kuchoto chokumanya. Luba luwombolo lulimi kuchoto chokumanya. Netu wila bila nto luwombolo lulimi. Lunono lutekebwa abantu ab'enja ulo. Na yedna unachari omusale. Bwatyo ono essentebe waffe, ssentebe w'ekyoto, ate ssentebe w'oluwombo, ssentebe bannange atakwata sitampu, ssentebe alina omwoyo ogulumirirwa. Nze simumanyi mannya, neekalaba okukyota olubuto kyoto abeera mu byuma, ne munywanyi waffe Tamale, yamumanyi. Samaaso.
sekandi kakembo juma. Bagambye nti omusama sekandi kakembo juma wa masekandi kakembo juma gwe musama mumwongere obugalo n'olwekyo yino yatutuusaako era yafuba ennyo okulaba nti abeera atambula naffe naye teweerabira nti waliwo n'omukyala n'abakyala w'abakyala ateekateeka oluwombo n'ateekamu nkoko nkulu. Nkoko nkulu ke katabo k'ensooka ke bayita Song of Lawino. Bannange yaŋŋamba akatabo ako kalimu ebyokuyiga yadde kali mu lunyanyi be watugamba ebitabo muyina biyitirivu ku mitwe ne mugamba bwe kiri maama naŋŋamba katimeetime mu Luganda ne mugamba munnange maama oluzungu terunabeerako kizibu kyange kubanga nze munnange bwe ntandika okwogera ennimi zonna ziwulira era zinyeenya omutwe nzaazigonza kubandi kabaka w'ennimi ate kabaka w'okusomesa nange naŋŋamba nti kabatemere yenkoko nkulu. Weebale nnyo mukyala Nansi Yabeti ate weebalire ddala n'olwekyo munnaaga omukyala oyo n'abakyala w'abakyala naawe nyinza okubeera ng'otwegattako n'obeera nga naawe ogamba kaneegatte ku bantu bano tubeere naffe nga tuteekateeka kikwetaagisa ki kwata ssente yonna gy'oba osobodde eyinza otuyambako okubeera nga tutambuza ate emisomo gyaffe ogissa ku nnamba yaffe ey'ekyoto 7737 6 7 2 7 katabo ne buterevu tutandisa akatabo kaffe tuvadde mu bulango tubadde yonna tuli mu katabo bakayita omuzimu gwa kasooba kitondo kino kyabiri mu bibiri tweyongera okubeera nga tutambula n'okuyiga ali atya mukyala Nandawula Olivia Nambi omuzira nkerebwe omu bw'ati anyumirwa nnyo ekintu ekikwatagana n'obutabo mukyala oyo Omumbejja Ssebo mukyala Nawati Madina weebale nnyo naawe oyava mu Ssekabaka Kikulu e Kaliiti ate nnyina ne mukwano gwange omukyala oyo bambi Omumbejja anjagala nnyo Omumbejja weebale kunjagala nange nkwagala nyiza omuntu anjagala mba mwagala mukyala Nakku Kiweewe Salieta ali awo mu ggwanga lya Kenya anyumirwa obutabo anjagala weebale mukyala Nakku bannanga banjagala nga muli bangi mukyala tabanjagaza munnange mukyala sibaagala mukwano bano bakucoto munnange tonyiga. Mukyala yabigumira ebi byonna abimanyi kubanga akimanyi nti ffe twewaayo okubeera nga tufiirira abantu baffe munywanyi Kibirige Amos Ddungu Basajja Ssubi munywanyi Ssebalamu Mubiru Nsubuga Kenneth Mutaayi Buyondo Chris Bernard Muwanga Ngaboyo Jackson Sava Kyobe munywanyi Kayimba Robert Bachi Papa Nkulawamu Soke Kamulege abasajja bali okwabwe Omulangira Simakookiro Henry Kalemera Tamali Franka yembeera wano naye mu byuma nga tunyumirwa ne Lubuto Kyoto waali. Mwenna mbaagala nnyo ate mbaagalira ddala munywanyi Kiwanuka ku mpooma naawe weebale nnyo n'abalala tweyongereyo n'akatabo akatabo kaffe omuzimu gwa kasooba bambi nawoogana nendaajana nga mpanjagira abantu bajje bannyambe nneme kutwalibwa kuttibwa enga mpema kuvu ensi yonna kyekyereke okuwema kuvu kyetegeeza okumala obudde agasajja gampa kyempina okumpumiza agakonde era erimu lya nsimba ekiso ku mumiro nerindagira nsirike bambi nalowooza ho Katonda wange mpozzi obwange bwali bukomye nasirika gansindika nengwa ku muto gw'emabega ogw'omu mmotoka yange era abiri ku gwo
negantu lako. Moto kamwe gajira ya simbula ne yafe ne goberera. Bwetu wagu kensanji moto kerie ko erine kwa terie Masaka. Ate yafe ne rambala ngede Kampala. Na uli la luvanyuma nge motoka ya kwa terie Masaka. Lindako. Na uli la luvanyuma nge motoka ya kwa terie Masaka. Buya gwe chido chomulwela nebe ngea. Na abantu abasatu abajirimu nebasirikiridamu. Kalo labye. Amagoba gomu bige galiwa. Gegago. Yeye motoka. Yaba na bampemba abamu kwata. Bano nebaddamu yeye. Ate bali nebaddamu yabwe gye babaddemu bali mu basatu bwe bagenda yagwa mulwera. Ebintu bya Mukama tubivengako. Naffe tuba tutuuka mu mayanja erimu ku kasajja agaali gantuddeko ne lyagala okufuuwa kusigala lyasooka kwogera. Ne bwe baali batu lyasooka kwogera ne bwe baali bantuddeko mu lulimi lwe saategeera. Oluvannyuma lyanzijjako omukono era ne linsitukako katono nga bwe lyekwatakwata mu nsawo. Ezigwa bulungi nali seetaaga kuzindaga bulazi. Ako kenneeteewuluzaamu. Ako kenneeteewuluzibwamu ke kamala. Omukono gwaggukira awali ekiso. Essajja liba likyatitibana n'okukoleeza sigala nende saga mu bulago. Na kisimbula. Leka mse. Lubuto choto mjomjo msaiguna. Na kisimbula. Amusaine kutiri kango gwente saridwa. Salonza. Elana temia. Salonza. Elana temia alwao. Nenchi kunda. Ate mubere eriyo kukone lyali dinne lyalyo amusi. Omugoba yachuka nga awulidde chepukule kirye mabega mpozala be bwe gubadde teyalaba bingi na muwereza musosola ndageri konempere nempekera nemwe kata kulubalwa wansi wakalevu. Eno firi mutugita andika mutandisi. Ngi wade Lubuto Kyoto. Ya jikutemu. Nzo wamwe Lubuto Kyoto. Banange tunulira. Omusayi gutirika nguo gwente saridwa. Banange uno talonza lonzeza. Atemi alwago. Nario kakunda. Mubere liakono eliari. Neliario ogukonde. Yagumu kuba nagone gugamba. Ntidala mukama wango. Nkoso seza. Mulimu gwenari nte kokola. Daba yomu goba ya chuka nga uri deke pukure kirie mabega mpoza la bebe guba deete ya laba bingi. Bamu weleza musosola tagu chukonde. Tutandika mutandisi katabo teri kufuluma teri kwenyenya tuli kukyoto Lubuto Kyoto nze nchikutemu. Lokita kadu agenze kunywa mazi. Wamanko miewo Lubuto Kyoto na gano kwetu lumukiriza sebo. Lubuto Kyoto mbadde eri ne mpulira abantu nga bagwira n'okuyingira. Bwetwa manyinze bwe nkikwata mu kiba kizibu va ku bibyo. Baba namukuba musatsa landagune mpekere nemwe kata kuluba wansi n'awakalevu. Yatasiti yalingiye motoka n'abuuka. Nange nembuka nengikwata nga bwe musindike bali ntereze motoke yali ewabye. Dokita kadu jokikwate Lubuto Kyoto kanywe ku mazzi gwe nakuvaako baabi miro jumigumu. Wamma nebaza munywanyi sekandi kakemo Juma webali nnyo okubeera ng'onfaako.
omuchala nansubuga beti nawo kubiranga mfako na mumpe byokunywa atembere nga mpereza ni mtu wa data ne mufayo kubutabo bananga abantu baffe bakola omulimu gwa tendo laba lubuto chota akutemu dakika bili mbwayo ya kunywa mazi musasirefa batandike kitunde kisoke kyo kuna byonna bwama abasime naba yange njibawa Mulirwana yali takyategeera ate n'emabega nga tekyali kanyego ebirowoozo byatandika okuwa manta ekyokukola ne nga tekirabika mpuliddeko mbadde wabweru ne mpulira lubuto kyoto ng'ayogera ku mpeekera omwami ono yamukubba ekikonde nga kiriko n'empeekera empeekera kitegeeza abantu abatuwerekera kati yamukubba ekikonde nga kiriko n'obujja mu mansuka kyategeeza ebirowoozo byatandika okuwamma nti ekyokukola naye nga tekirabika okutya kwannyambalira natuya n'engalo n'ekifu n'ekinzija ku maaso lugaba mukulu kubanga akabanga kenamalaawo salaba ku mmotoka n'emu eyitawo songa zaatiranga okwetawulula mu kitundu ekyo akawungeezi ku luno lugaba yaziwugula kubanga simanyi kye nandikoze nga nnengedde nga waliyo ejja kyaddaaki ebirowoozo byagumba ne byekwanya nali kati ngumye si kya papa bwe ntyo n'enseeyi eya mpola mpola mmotoka ng'anjiraza mu kitoogo kye nali manyi omwali omwala gw'omugga omunene mujjukire bano bonna abakubi ebiso abasi bwe natuukayo nga nzigula luggi mulirwana kwe yali yeesigamye ng'agwa bweru namukwata mu kifuba ne mukulubeesa okutuusa lwe natuuka ku mwala ne muyiringisa n'agwamu nalindako si kulwanga yeekakamula naawuga n'avaamu nanzaalira eminyira omuntu okuzaalira eminyira giba mitawaana bwe namala okumatira nga ddala afudde ne nzigulawo emabega ne njiringisa n'abaaliyo ne beerindigula mu mazzi abo bo baali kasookedde nga bafa byeya wabula ng'okubajja mu motoka naluma n'ogwengulu ne mpita n'ag'omu buto anti nga tebazitowa woowe okuluma ogwengulu kitegeeza kukola mulimu naye nga muzibu mirambo gino giba gizitowa kati bano ababeera ababbi gaba gasajja ganene nga bw'olaba lidokita kaddu linene n'ate ddyo lwakuba ddyo lisomesa lidokita liramba ne gaba ganene nga ye ate n'ekirala byo biba bigenda mu jiimu birina ekifuba na buli kimu kati kitegeeza nti butereevu gabagate emirambo gyabwe giba gisitowa waliwo yali agamba n'agamba ne nammwe abali ennyo ne mugejja ennyo aa mutubalirire ffe abasitula emirambo gyammwe mutubalirire naffe nga tusitula essanduuko okubatwala okubaziika wamma neeyongedde nze dokita kebi baligeyankoona ne mutaayi wano bamuyita lubuto kyoto munywanyi taamale yabeera mu byuma nagera abasezi n'ensulo we bitandikira okwetaaya n'enva we nali mmotoka nagitwala awantu aweekusifu n'enjireka eyo saddayo kugivuga newankubadde nga nali nkyajagala natya nga tewalwa kuba waagimanyi n'enzaalira akabasa nagitunda biwagu akutuusa lwe nagibuusaawo bambi ekintu okuzaalira akabasa kitegeeza kuzaalira mitawaana wona omwami emmotoka atuuse n'ogitunda mu biwaguwagu mikwano waliwo embeera lwejja neekuzimbirira nga tolina kyakola
na jitunda biwagu. Okutosa lwe najibusawo. Boli kiseera nebuzanga ogunjikisa naye nga sigulaba. Neetamwa nenjulira n'okujulira nti singa nali mbega bambi. Abantu bayinza okuleetera ebirowoozo mu bulamu bwo by'obadde tolina kati unalowooza kubeera mbega. Bino byonna okugwawo nga teewaali mukuwummula olwadda n'embimufuuwa embeera y'amaaso ge yakyuka. Yasimba olunwe mu mannyo n'asulika omutwe n'atunula wansi ng'atangaaliridde asirise nga wayiseewo akaseera. Yassa ekikowe n'asitula amaaso nga bw'agamba nti, Saba nonze, oba nze nvaako emitawaana gino gyonna. Mazima ndabye. Ko nze, ng'ogivaako otya? Ago agasajja gaga nzigo. Ko ye, sya, ono naye bondeka. Namwekuubiirako ambuulire ebisingawo naye bw'ataagaana. Ko nze, tewo. Kubulire, singa nali mbega twandigwisiza bwenyi nga nkandago n'agasajja ago. Naye era nja kubuyingira. Ko ye, twansasa ate mwattu simanyi nagw'obwambega obuyita bwa lusaako. Kale nno bw'onootuuka ssebo ng'ogenda nti njagala kuyingira bwa mbega olw'agasajja agatemula abantu otyo, ng'olwo nno bakuddamu batya? Yayogera bino byonna nga nsekerera okufa obufi. Mba ngenda okumwanukula ne wajjawo abantu abalala ne mbireka. Bambi, essuula eyo bwentyo bwe ngifundikidde bwatu bwe yabivaako. Tulabiddemu okufa kwa Fiida, tulabiddemu engeri abantu gye baabatemulwanga, tulabyemu engeri omwami ono bwe baamuwondiranga Kasooba, tulabyemu bw'atuyisa okwejjusa, tulabyemu okufa kw'abantu bali bonna be yatta, tulabyemu ebintu bingi. Atuyisa okwejjusa obulamu bwe ayagala oyingira obwa mbega. Naye teweerabira gye tunaatuukira, teweekanga ng'ono mwana muwala teewo ate mwattu mbega. Yadde yeeyogeza bino nti olwo olutuuka oyogera otya naye yalimu obwa mbega. Nja kugamba nti ayinza okubeera mbega. Simanyi wajje binakomekereza naye tukyali fembi. Nkyakusomera essuula gye nzirako omuzimu gwa Kasooba gwegalula. Omuzimu gwa Kasooba gwegalula. Essuula eno eriko ebintu bingi ebiyinza okunyeenya ekizimbe ky'ekyoto kyonna ku ttaka. Neekale nengira okubeera nga mbagamba abaagala odiyo wa enkoza y'abaana, enkuza y'abaana, ebirala byonna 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 tusooke tubireke, naye enkuza y'abaana. Abaana ab'enkya be tugenda okulekawo, enkuza yaabwe tubakuzizza tutya? Bikira Maria, mwe mulaba ensi yaffe okubeera nga tekyalina mwoyo gwa ggwanga, mwoyo gulumirirwa gwabagwamu kubanga tebagutendekeddwa. Nabannyonnyole mabiga ne mbagamba ebintu byonna okufuuka kalunsambulira avudde ku bantu babiri, taata ne maama. Kale nno odiyo wa enkuza y'abaana mu mpisa z'obuntu bulamu nga bw'owulira enkuza y'abaana kati awo nannyonnyola nga dokita omutendeke nakunnyonnyola akawonvu n'akaga okunoonyereza abakugu beneeyambisa na buli kimu. Nenkulaga bw'ateeka okukomyawo omwoyo gwa ggwanga mu baana bo. Nannyonnyola odiyo wa ssaawa bbiri amwagala obaako akasente k'owaayo ojja mu kasanduuke kange nze kamakoogera nze amutunda tewaba mulala.
Edabu uli romu lalanga. Sinzi. Mokwano obuzerulwo. Odi mpisa zobu ntubulamu. Mpisa zobu ntubulamu. Na nyonyole mpisa zobu ntubulamu. Ne nyonyola bobo na abiru mkulembeze. Otandikotia. Ne nkulaga. By the way, muna ansonyo okujabi ikizolu limi. Bobango limukulembeze. Wetaga audio. Bobanga wetaga okuzo kusobu kulembeze boku. No nye chari chasi bobulamu bo. Wetaga audio nkuza yabana mpisa zobu ntubulamu. Bobango yagala okusumulula. Ebi moto kebyali byazikira mu bulamu bwo. Bobango oyagala okukyusa embeera y'obulamu bwo, abaana b'okubafuula abakulembeze, weetaaga odyo w'obuntu, w'enkuza y'abaana. Abantu abamugoberera bannange mundeke, bazze bangamba nti eyo olwo lwe lujjuliro lw'amaka. Olujjuliro lw'amaka kiba kitya gw'agoberera n'obanga toluyina. Enseno gogenda jiva amotia. Bananga ate tuzikiriza obulamu bwaffe. Omuntu ataina audio wankuza ya bana mumpisa z'obuntu bulamu. Kiriza obulamu bwona amakago bwonna obusanyiza obuwedde olwaki. Twatandikira ku mwana engeri gy'azaalibwa n'enkunnyonnyola. N'enkunnyonnyola ebintu bingi ebimukolebwako. Engeri gye tumuyigiriza obugumiikiriza. Engeri gye tumuyigiriza okuyamba. Engeri gye tumuyigiriza okubeera omwana ow'omuwendo nga buli muntu amuyaayaanira. Gwe mu bulamu teweegombanga ku baana bo kuyaayaanirwa bantu bannange. Mulaba abaana b'abakulembeza bumanya bakyagulanyi. Babatendeka audio, bawuliriza audio wange oyo. Mundeetedde okwogera bye nnali siteekwa kwogera. Mwe lwaki mwegomba abaana baabwe emisomo gyange gye batuulako? Kaakati ate nafuna audio oyo nze simanyi oba tukusabire tutya? Jango kasente katono nyo wefirize ne bo batoyina ngo ina katono jango yogire nange togire kubanga nze ndi kokulwanagana kusisimula buli kintu kyonna kyali kyazikirira mu bulamu bwo. Amakago luno lwe lujjuliro lw'amaka audio gogamba okutuulangako n'abaana. Nubagamba buli lwakutaano teri kulaba firimu. Abaana tubamanyiziza okulaba firimu. Kiki kibagenda okujjamu? Bannange bantu baffe, ensi yaffe esasula bwenkanya kyosiga ky'okungula. Omwana kikyagenda okujja mu firimu. Masomero ameka ge wali owulidde nga bagamba nti abazadde munyiikirire mulage abaana firimu? Bannange, bannange, ekifo ky'okubasomesa. Jangu ofune audio enkuza y'abaana mu mpisa z'obuntu bulamu. Bw'oba oli wakukyusa bulamu bwo. Okumanya nateeka teeka audio oyo nange namutya. Tutandikira ku mwana omuntu omukulu ne tudda ku bantu okuzuukusa obukulembeze na buli kimu. Bannange, bannange, ata namufuna. Simanyi oba ensi eno gwe oba oyinza gibeeramu otya. Bano we tulabidde abazadde nga tayinza kwogera yadde mu bantu yadde kulembera saala tamanyi na kitaffe ali mu ggulu n'okwebaka yeebaka tasabye. Abaana ffe tubatwala wa omusingi gwe tubawadde biikira maali ya Yesu. Jangu ofune audio w'enkuza y'abaana. Ennamba kw'oyinza okubeera ng'omufunira okuyita jangu nze kama kwogera nza mutunda. Toyina mulala tibakulimba nti tuyina awala we tumutunda nza mutunda. Ennamba yange 773-276-21. Ennamba eyo obaka oyinza okusaako eri ku WhatsApp w'okwafunira emisomo gino. Oyinza okungamba dokita ndi bwe nti tujja kwogera jangu. Ndi muntu mwangu nnyo kubanga nze nnyaniriza abantu abapya mu bulamu bwange. Nyumirwa nnyo emikwano. Jangu odi ekikulu kya byonna si muwendo gwa ssente oba bungi bwazo, naye ekikulu kya byonna kiki ky'ogenda okujjamu. Abamugoberera ne mudda ne mwebaza mwebale kusiima. Temujja kunsima nga nfudde, mwebale kusiima. Batuuka n'omukazaako olujjuliro lw'amaka. Ate angoberera simanyi oba ensi eno yaali giyitamu atya oba awummula emirembe. Ennamba yange 773-276-21. Omwoyo omutukuvu.
omununuzi yeewaayo okununula obulamu bw'abantu abaali baabula, bwavangayo muvangayo. Neffe tetwewuunya, abatera okumutegeera batera kubeera batono. Ky'ova olaba abantu ab'omuwendo abategeera ekintu ekyo be baabo bawulira nga buli lunaku, buli kadde bo beewana ebbanja nti be bateeka ovujjirira emisomo gino. Kale ggwe mu bulamu erinnya lyo lyatondebwa kuwandiikibwawa oba kuwogerwako nti yaleetanga emmere mu lumbe? Erinnya lyo ligwanidde okubeera ku bintu nga bino, ku butambi nga buno, buno bino bye twogera. Lwaki bye biwa abantu okumanya? Linnya lyo liremenga kubeera mu lumbe, nammwe mulimba. Tutandike ekitundu ekirala.